abasiraamu mu Uganda mbalamusaako nnyo mbagamba yasiibye olwaleero ng'ali mu Uganda yasiibye bibye Siraaje tulina gyati abakola ku batujju nga bakola ku ba candidate abe bataagala enkeera ne bawerekera abaagala nga tebamukubye gw'omulonzi towogana nabo linda kabokisi mubeere omubungi mu kububala bajja kulaba nti ensolo ne bwokwata embazzi tosobola kujja kintu muntu kyayagala ku mutima. Buli election wabaawo group egenda okuba bannayuganda. I'm surprised abantu bafudde naye bwe banaafa sijja kwekanga because sigino yakutta budandisali n'enjuba ne mugenzi njuba ne kacham obakolera conclusion nti ekizibu kya Uganda is the presidency. If Trump is saying ngenda goba wa Palestine ku beach, just that beach nzimbewe ebizimbe birungi nnyo olowooza kikumwe abali ku Lake Victoria. Simbagana ne bannamawulire Radio Simba osuzeeyo otya mpuliriza yakoze olwaleero we bali wonna wosinziro tuwuliriza tukwebaza kubeera ng'okola bwotyo Peter Kibazo nembeera mu studio za Radio Simba okwanjula program ga Simbagana ne bannamawulire ndine Siraaje Lubwama ali wano yatuuse yansoose nawo notes azijjuza nemwe namba source gosula wano ku street oyinza okubanga oyinza okubanga wasuze wano ku street ng'oyina gw'olingiza ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire ne Siraaje Lubwama Charles Romsha n'abalala bajja tusanga DC manyi naye ebutambala kumpi lwakuba luli bwe yabeeranga e Masaka banga nti abekasajjagirwa bamekinga nga sure nti atutuukako Charles toyongerako bamekinga nga sure nti atutuukako ekizibu kati awo butambala awo sirabawo barracks bamwanga helicopter kale butambala awo sirabawo barracks kati katerega ino okukekkereza ennaku ezimu azitambulemu ebigere ezimu asigale saabagabo butambala tagenda ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire kale olibuuza abantu abatuuliriza abaagalwa ate okusinga nnyo ab'emyoyo emirungi Katonda w'amaanyi Katonda wakisa musimanyi olw'obulamu bwennyina kubanga okyali ku nsi ng'okyassa siima Katonda olw'ekisa kye atusaasire atuyingiza mu bulamu obutagwawo. Eriyo omukyala ali mulaga eyo ku level 3 oba level 3 oba level 4 kati nyinza okuba mbitabudde bansaasire mulabuze mulago akwagala nnyo Katonda yakigaba ekyo mukyala sijja mu describinga bonna mu describinga ndooza banne abali munda kati mulwadde musawo okay musawo akola mu laboratory naye sijja ku bwe naamu describinga kati bagenda musekerera kubanga ayinza n'okubanga kati laabu etaddeko erinze lw'omushana naye byayagala ku lw'omushana bizibu ye byayagala ku lw'omushana si bya bufuzi pase naye ebintu ebimu lw'omushana byayogera ebyekiralulalu kati simanyi omanyi abalalu batera okukwatagana kati simanyi oba naye bwali bawuliraho abalalu ife bawulira paberwe njama osobola okuva eri ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire omukyalo oyo ayagala lw'omushana emulago ku 3rd level nkutumidde Romshana mutegeezeza butereevu ku muzindalo kati you don't have to say to me mugambe butereevu nti Rome yansaba ndooza essimu yo n'oba nenneŋŋaano gimuwa naye kati nga bw'oli wano ndooza nzikirizibwa gimu ate wajiwa ababbi mulokayo oba esimu yange ababbi muloka yange esimu ya Romshana yeeno ezange nazo mwazibiddemu tolabye n'ensi era ne bagituusa bagiteeka wali. Siraaje buuza abantu abatuwuliriza yonna gye muli mbalamusizzaako nnyo abantu bonna ab'omwoyo omulungi abayambye ku mukolo gwa mutabani wange okufuna mwana munne wano e Naggulu wiikendi eno Katonda abongere abaddizeewo bye mulina
abasiraamu mu Uganda mbalamusaako nnyo mbagamba yasiibye olwaleero ng'ali mu Uganda yasiibye bibye Siraaje siwaayiriza Allah amanyi nabbi yatugamba nti musiibe lwakulabako musiibuluke lwakulabako bwe gubanga omwezi guno guddira Ramazaani guli ku nnaku 29 n'otunulayo ne gubanga omwezi gubikiddwa ebire juzi 3 tokuba simu Saudi Arabia ebirango byonna byagambye yoga mwezi gwalabise Saudi Arabia tuli ku level yemu obudde bwaffe tugirabira ku Uganda ne Saudi Arabia eri wala nnyo okusinga Saudi Arabia ne Syria bagula be Syria nga Madina tebanagula balindi basiiba bano ne batasiiba Katonda nabbi agamba nti buli kibuga kirina omwezi gwakyo okulabika kw'omwezi mu kibuga ekirala ekiri ebunaayira tekwata ku kirala kati Nairobi ne Tanzania tebasiibye tuli ku level yemu Uganda bantu bagendera ku radio tebali ku buli omwayina ogwerabira nze mbadde ngamba abagezi baffe agulaba ate kubanga mukkiriza ng'agulabidde mu nsi gye mulimu abakkiriza bakubye essimu Saudi Arabia bo si bakkiriza andi kuguli omulembe tewaliwo simu tewaliwo microscope naye muwala wa nabbi gundi Madina yavuye Madina nga agenze Fatuma nasanga nga bali basiiba lwakuna ye nasiibuluka nga yasiiba lwakuna nga bali bagula lwakutaano nasiibuluka n'alinda basaale enkeera kuba okusaala nako kumala ennaku 3 lwosalawo lwosiiba lwosala ku Siraaje kyakugamba buli kimu kijjuze nabbi yajjuze obusiraamu tolina kyeweewola nga Siraaje kyakugamba kyagamba ne Kanaga wereeta kofi ebirala tunabaalansinga Kanaga leta kofi ya Siraaje wakaterega toyangu wanyo katerega wa mkoto natete aina discipline ali mugundi omnibus ya byonna mkoto natete gyali bakanyale kwekyo bo balina kalende yaabo ne bakanya nani bakanya nabo obituuka okuva Saudi Arabia begatta ebintu bya Siraaje ampuliriza awo sinaawo manyi naye nze mbadde mmanyi nti baulama bwe balaba bo be batugamba nti twagulabye fe abalala obuvunaanyizibwa bwaffe bwakuwuliriza mu manyi obalaba mu bintu byonna Katonda atuyita bantu bwe bituuka ku basiraamu n'ayawula nti abanga abasiraamu naye ku kusiiba agamba abamugammwe abakkiriza nga n'abasiraamu abamanyi abalese nga bali abakkiriza kye yagamba ampuliriza ga simbagane ne bannamawulire eriala alagula akanti Siraaje mutuufu. Good morning Peter, Siraaje is right nti ene Tanzania ono ali Tanzania fasting starts tomorrow because the moon wasn't sighted in TZ. Ramadan Karim. Yunusu Kasirivu Yunusu gweyo wasiibye Yunusu ali mbale kati y'omwezi aba yagulabye akeeza ogwo tegwalabise tegwalagwa gubayo na Katonda kugawe guba gubikiddwa ebire totawaana juza 3 ate toddamu kutunulayo kasito juza 3 bukimaze kuyinza okumala ennaku 3 nga togulaba olwokola otya. Ampuliriza ebyo bya Siraaje. Siraaje Lubwama amawulire wiiki eno bangambye otandikire ku Bugumu nti wiiki emalidde mu 35 degrees average bw'ogatta temperatures across Uganda. Kati tuli mu Bugumu lya ddungu n'ejjo mu bifo ebimu lwafuyiridde ate awamu ne watonye enkuba embi nnyo yatonye embi nebikula n'essomero nejjako akasolya k'essomero so abatulaba yedde nga tuli mu Bugumu bwemuba musaba enkuba ennungi bonna asaba enkuba negenda n'akasolyako ojja kuba osabye wholesale kitegeeza nti Bugumu abadde batubuulira entebereza y'obudde ennaku bamaze ennaku nnyanga bagamba kanaakasana pereketya kigambo kikambwe nnyo naye kabadde kaddala kabuguma
ategeera pekedeketi akinvuunulire kitegeeza ki ogwo musana gubeera gutya kubanga enkuba tugidescribinga aga nti lufuuyirize lunywankoko bikocyotogo byonna naye eno pereketya as opposed to what kisiraje naye yangu ya mawulire okay mu bufunze pereketi ayagala atuseeke Cairo oba South Sudan ategeera anti pereketi atanatuuka wano kali akasana okawira kalinga mu kawompo wano yenga olaba ni mu kisibo tebagulawo mahoteli ne babeera mu miti at least dungu ne bakola emiti amawire agebugumu gabadde gavudde Kawempe North mu wiiki yonna gagibuutikidde gatandika n'okwewandiisa okwamaliriza ng'abantu abali nominated ku bonna abaali baagala 2 nga basigaddeyo 10 okwasookera ddala ku lunaku olusooka kwalimu Katemba Mungi candidate omu bamuleetera ku wheelbarrow for nomination n'avuga bicycle nga kiraka yali nominating Makinde ku bwa mayor yavuga gaali era yakola campaign ye nga agikolera ku gaali era n'awangula naye obuzibu bwali ku kalulu kuyingira mu miggo masasi tiyagasi n'ensambagere ebyatwaliramu candidate yali yakamala okunominatinga Elias Nalukola Luyimbazi nelitwaliramu unfortunately ne munnamawulire eri agenza okukavalinga era ali ku kitanda ensambya anyiga biwundu eriiso erimu kizibu okumanya nti linaatereera kuba balitunze eriiso liluzinga site bwolitiginye nnyo so abagenda mu kalulu ako mubeere mutte kerere mukole ekisaanira mu kiseera ekituufu kubanga gyati egenda kusigalawo okutuusa akalulu kannaggwanga 13 ekyo nga kiwedde twalabye omwami oba muvubuka musajja yadde mu saati enjeru mpale enjeru yekumyeko omuliro mu maaso ga kizimbe kya paalamenti wano mu Kampala bagezezaako omuzikiza naye ndowooza akyali mulamu naye poliisi egambe jatubuulira ensonga nga bali awo mu kereziya awasinga wiiki eno ebadde yakusabira omutukuvu Papa Francis asuuke naye embeera ye tennatereera okuva mu ddwaliro gyali tulowooza nti Katonda ajja kusaasira wiiki eno ICC yalangiridde nti bamaneja b'empapula radio ne TV za UCC bajja genda mu kutendekebwa ekyankwanzi batandika okuteekamu omutima gw'okuwagala eggwanga nga bawandiika amawulire nga bakola ebintu byonna naddala mu kaseera kano ketugendamu naye ng'ekyo ekiragiro kyaweebwa First Son nekiteekebwa mu nkola. I will love UCC. I will love ate olwaleero kibazo ngali mu uniform olwaleero bayise bamaneja be bamu ku KCC bagenda kubaayo okusaba okwenjawulo n'okwogera ku challenges n'engeri abamawulire gye banaakolaganamu ne security mu kubala okusoma okuba mugenyi omukulu agenda kuba acting Major General Kuraije Felix. Ebyo nga bikyali awo ku makya ga leero eddwaliro libadde likubyeko abalwadde mu Ukraine balikubye President wa Putin abantu abajasi balikubye abalwadde abasinga bagendedde ku bisago mu Ukraine. Trump naku abadde mu nteeseganya yasooka kuteesa ne Ukraine wiiki eno naddamu leero yabadde ne President wa Ukraine naye nga tebakkaanya bawanyisiganya bigambo ku ngeri y'okukomya olutalo olwo ne America weefuniramu okusinziira ku mmundu ze baakagiteeka mu lutalo olwo. Siraje eri akubuuza
nti ye teyalabye mwezi yabadde yasiibye leero kati alusazeemu ali emmere ye temuli kyagenda kufuna temuli mufaida bwaba teyalabye nga bamuganye nti gwavudde Saudi olwo olunaku lufu Yunus owulidde kakati Siraje yongera ku speed agasinga geego president yamaliriza entambula ye mu western ndoza akomewo wano mu central atandike bupya central abamwagala bajja kuba bamulaba naye kati abadde wabweru wa Kampala ebbanga ddene ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire nina Siraje Rubwama nina Muwanga Kivumbi Muwanga nanya ku kofi Muwanga yasiibye tuli mu Ramadhan lwakuba Siraje abakubyemu ebituli naye agambye eki Siraje agamba nti omwezi gwe wagulabye yawulidde nga bakube Saudi Siraje obusiramu buliba n'obukulembeze kyabukkiriza ate omukulembeze atagendera ku ddiini Katonda yatulekera ebintu bibiri Kurani na hadisi ebirala byonna ebyonze kambireke omanyi Siraje nze omanyi Siraje Katonda bintu bye by'obusiramu bizibu yakkiriza nnyo okurespectinga obukulembeze obugendera ku bintu bibiri kati obukulembeze ffe aba bulijjo betuulira abakulembeze nga bagambye Abatanzania batasiibye bagambye bebali kiddamu wa Katonda ampulirizaga simbagane ne bannamawulire ebyo era nagambye nti ebya Siraje omuleka omanyi bano abasajja ba speedika bazibu kati era bwe bituuka okusibulukuka na Romshanono tulina gye twali tulaga ng'oli agambye nti Idi kana binaga nti naye yabayita ku Idi yankya tenatuuka boba asibulukusa omwezi bagulabye naye nga Siraje yasemye okwogera ku Trump yankoledde ekiro ng'ayomba ne Zelensky yabadde tayomba alamuza byamaguzi yabadde omulenzi oyo bwe bali mwogerako ebyafaayo is a reckless leader ani Zelensky a very reckless leader atasobola kutegeera ensi emwetoolodde bwefaanana ndowooza yali alowooza America bantu balamu nga alowooza bajja kutambula naye all the way nenamugamba boss tekawa n'endagaano ebyobugagga tobyagala sign off your country nga yalowooza balemundu ze bamuwa bamwagala nnyo ng'alowooza enema asinga ye Putin ng'alowooza nti nabano talina nsolo so it is bwe utategeera the world you work in ng'oli leader you can risk noteeka fate y'abantu bo very deep water. Just how did katawo ate Trump yakoledde atya ati kati Trump exposing you see Trump in agreement yoku signing off Trump yagisanga ku table teyagitandika a polished burden would not bring it in the public kati gendo deyo ba Africa leaders bameka aba signing ebintu nga Zelensky bamugamba signing but Zelensky aganye I'm not so sure until Ghana. No, yeah, of course he is facing an existential threat between two armed vampires. Na ye yayimiriddewo n'agaana question eri nti anchekia omukongo kati Charles actually nze wembadde njagala Muwanga ng'otunule wa Zelensky omusajja akugamba nti bwe tulumba e Kinshasa ne tudelivaringa Kabila 1 our return on the route charge nga ensi Rwanda eri accused ng'ensi okucharginga Congo ffe twali accused ng'ensi naye nga abantu be babibye. I want at a strategic level ffe bwe tugende Congo lwaki ate mmwe mukaya na kubanga bano bagende Baghdad ne basima amafuta e Baghdad actually endagano ye Baghdad yatuuka n'okutuuka nga ne abasharing a route olina okubeera defined where are you part of the coalition of the willing
oleete tu sharing a route including as bad things as okuweereza abakuumi nti abanaakuuma wano ngaga nti goleeta abakuumi musawa y'akazigizigi wajja nti nti gwe tuveemu twagala gundi. So if the West is looting Iraq, Ukraine, Uzbekistan, ani fe nga tuina neighbor ali ungoverned nga in our little muscle we can marshal ourselves naffe to be part of the loot because your contention globally weeri. Why should you leave the loot to people from afar? Kati pite chini manya baganda bagamba katazimbe olumanyi berogwayo munikaze bagajja machiika kakati gwe you imagine timu abawana abali e Congo muli authentic nti mwe you are not just part of the other global mafia abayina wano obusajja bwabwe bebakozesa kati oyinza okulowooza nti abafuga wano bakagame ba Museveni baani nti bo bano bajjeno bafa bano bolaba bakutte mundu kuno kagala nti bo bebeekolera bokka ne abo ba agenti babali. So togamba nti Luganda efuna etya route gwe sigwe otandika bano abakulu abakola bino they are colonial agents pure and simple. Ate nga tunagenda wala gugamba Congo you may think it is the sign of Congo just here pita botunulira endagaano gye twakola ey'amafuta nina privilege jesijja kwogera wano naye nogisoma cover to cover notunulira endagaano ze tukoze ku mineral deposits okuva ku gold ewabano tin ogende cobalt ogende eno gye tusima Karamoja precious stones semi-precious stones. I think Uganda, we don't know the level of mining egenda mu Uganda. Contracts ezo zabaki zaba China ma company ga Eastern Europe mostly baba signing off over what balida one day nali ku nyonyi sajja ntudde naye mu Nigeria ntukube embozi my dad is we ngatata we Nigeria Museveni gave us a well. Yes, you know my dad is a friend 7 years to Ruzeyo, but you haven't been there. But you are from Uganda. Yatua. Now one still. Nali mu National Park nga nyingira lwenshi bali bakola yo drill kuno what do you call it exploration aba heritage I think heritage nimpulira ku BBC ng'omuwala kanabe ku kitaawe nga dadi yangambye awo mu park awo fina yettaka naye sirimanyi bati already nyane biwandiiko but dadi yangamba takere lyange dadi yangamba so and it's a national park okutuka chiwa wama ane mama mbabazi naye tayito yonna yamuwala kakati Peter from wano ekimuku ekyakigira president akwata abo bola baba jenaku zino gyakyalakyala abawarabu bamugamba boss signing off a land bajje wano balime lifuke lyabwe. So the signing off eyense eno Peter egenda mu maaso kati Congo wano mnadde ntunulira okumanya ba signing off badly for ane waffe omusajja nasima natwala oil wa bwerere nagana n'okuba omusolo era cabinet netula ne writing of billion 600 zidwezani the right of
the rate of billion instrument mwanga basajja bagenda ne bawoza London ne balwanira omusolo London eno instrument baji bibadde mu audit nakabitunulyako ne ba writing of billion lukaga mwana ono nankabirwa ye issunga that instrument effect to that billion lukaga mwana ez'omusolo guli legitimate ng'atwala ne URA yamala okubafunza naga abo mbaleke ne leero nadde tulina companies nga ttaano zisima zonna gold they don't pay batekayo ka court injunction so ebyo byonna ne bigenda mu maaso so olowooza nti basigning off all these leaders bolaba abanoonya survival they signed off. Trump kyatuyambyeko mune Zelensky ku lutalo lwe tiya kirese mu open akitadde ku meeza simukuusa agamba buli omu tewakyali byabwerere naye nga n'Amerika tebikola nti eyagala because America ebadde forced okulaba nti yo bwetajja ku lootinga ebyo ensi nga China ne zirootinga n'endala ne zirootinga kampani zaayo zezigwa so nze nabadde musanyufu mbirabye nensanyuka nnyo nenga nti ensi ezina abakulembeze abatalengerera wala zonna zoolekedde akatyabaga ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire Charles katono nnyo kweno root oba planda abali bakozesa ekigambo planda mwangaga nti ensi yonna baginyaga kati olyaga nti mu lutalo lw'abanyazi bano bakuweereza collectinga rent ewamuwanga supposing that the African leaders are rent collectors on behalf of the bigger plunderer nawe osigazaako kaminsani ng'ensi kitegeeza nti bw'aba golodi ave Kongo ayise wano naffe tusikunyulako kabuuyi kakati babayise okutuyitawo olwo babayise mulina okusirika you must shut up temuzuukusa population media house then bwe munaavaawo mugende katerega basomese kyankwanzi patriotism kitegeeza kulaba amazima n'ogasirikira yes abairo obeera mulabe bw'olaba amazima n'ogasirikira obeera muwagizi with the National Resistance Army Occupational Nakba bw'olaba ekizikiza n'ogamba obeewo sevo kati Karamoja David Purukolo fasitireyaye yogamba bannange tuli mu buwambe eri nti sementi bagijja Karamoja ne bagipakingira Tororo ne bagiyita Tororo sementi yanga tanabagenda kubiri ebinene nnyo okugamba banaye baani abagisimye Karamoja naye katusokere ku kino ekiri basic ekyangu sementi gyosima Karamoja why don't you call it Karamoja sementi at least akona ko mukatuwe mukwano gwange kyeyunesa ennyonjo yangamba enabiratuuka nti ye singa yali musuubuzi singa kati asuubula musenyu namayinja nti alaba ebiroole and mu naivete ya Ssennyonjo nga yalaba ebiroole bitikkako gabbuloka gagayinja nti ku kiroole ne bateekako ebiyinja 10 byokka ne bivuga ne bidde ne Kampala ne buga nti asikyeyo nejja kutwala we bagapaakinga agamu gali wano nakasajja granite bamujje Koromojjo ne bamuleeta wano kati nga challenge granite oyo twamu importing nga asinga kuva China egwanzu ne kati ni wano waali nene weebuuza ebiri basic bakaterega bano abaagala abakolomojjo okufa obufi lwaki abakolomojjo obajjako amayinja ago kubanga teriyo masanyalaze amasanyalaze ag'amakolero gakulemye okutuusa ekkolomojjo olemeddwa n'okukolayo capacity attracting abaana abakozi bagende ekkolomojjo kale n'olwekyo obisimayo n'obireeta Tororo ne seminti omubali bamukolera wano ku lw'ejjinja mukwano gwange amuyita Kapeke seminti lwakuba bamuyita Kampala seminti
amayinja ogajje Ekolomojjo n'ogaleeta mpaka omusenyu oguvuga okuva Ekolomojjo n'oguleeta eno oba n'oguyingiza Kenya. By the way, to exporting omusenyu for your information, bagujje Ekolomojjo ne bagutikka loole ne zivuga nga zoolekera Kenya. Kati eyensi n'Abakolomojjo tobakwatirwayo kisa. Kyengamba anti badde nkwala first level ya protocol yaganga tetunabakulowooza nti abazungu batubba n'ebirala wano locally n'okugamba nti made from Karamoja kikulemye. Kakati Karamoja waliwo minerals basanze including by the way grade ya cement bagamba irwa ne South Africa yeri bagambye tumugikwatako and eri kwamba wabasanga bateekawo amaje those sites nettaka lyakyuka dda lirina bannannyini lyo balitwala dda eyo mu Karamoja. But what is going on in Karamoja, abalina that wealth waliyo genocide. There is a genocide. Ekigambo genocide kyokozesa kinene. That is why. What is nkozesa kiriwo ate bannampita ebbaluwa yange tennajja ate nnyo mbitembo mukwano gwange lwaki eyange tagiweereza direct. There is a genocide against the Karamojong. That's why you see bw'osanga obwana bwabwe wano it's no business. Buno singa badde buva Rushere, there will be a commission of inquiry. Kakati tosobola kutwala kati mukulu Museveni yagambye amaje Duse yagambye caucus of the NRA wano parliament nabagamba eje lituyambye mu Karamoja parliament bamwanga kimu basobola kumubuza naye okoze yoki. What have you done? Details ki eje kelikoze okuya because kyatulabyeko wano just a simple nomination atenga sije wamawulire eriso bali abiza just a simple nomination. Aba konjo when they said ngaha murimi rwabwe kalito abana babazika mass graves so kateri yokola yoki. What has the army done? Isi abagamba parliament leta kola inquiry. But what is going on is extremely very pathetic. That's why we see ababadde nente bebajja kwente instead of obubuzi. You get awo bolaba omulunzi gwe muyita omulaalo nga gwofiiriddwa ente. Charles njagala okirelating ku global route. Yes, bolaba omulaalo ng'ofiiriddwa ente ng'ente eyo efudde. You've lost a cow. Nakuleetera embuzi. Either you are not a mulalo, you are not a mulunzi, toyina ente, tori mulisa. Or akulabira mu grade ndala oba tayina kisa gyoli. Because oli bw'afiirwa ente omuwente. Tomuwambuzi. I'm talking even about our culture. Because bona balonda ente bali omu. Tenkuleetera kiri nti kyoyina okusoma kiri kulwaki awali obugaga bwe babagala kububba bamalawo abantu. Because even in the global economics, this global economics, ezo minerals, including by the way food, Ukraine elisense mmere ngeri na murutalo. Ezo ports Russia zeyagala ez Ukraine zeyina esobola okuzikozesa, it can use them ngari je tukozesa mu Mombasa and you pay for it. You don't need to kill people. So kulwachi awali obugaga wali okuteba wali ekita abantu. That's what I'm trying to show to bring to you. Then nchirete eneka fe tuyine ettaka. We are very fertile soils. Areborand woteke ensigo nemera. As we speak right now kati tuchayina ensigo. Tugenda kubanga tugule ensigo from those Americans ETC. Omuya yagamba nti one day a kilo of seeds of maize ejja kubanga yenkana in price gold. Ngowayo gold bakuwe kilo yensigo. Then tuyina amazi agari fresh, that Lake Victoria. Katubamba musobola okulwana. If Trump is saying ngenda goba wa Palestine ku beach, just that beach nzimbewe bizimbe birungi nnyo. Olowooza kikumwe abali ku Lake Victoria.
What does he think about you? And who are even subdued by jiggers. You have a whole community in the ones. So to kunonye mundu, we have to look for guns, we must look for capacity to defend ourselves because in city in ate bali bebazina bali ampuliriza simbagane ne bannamawulire Katereka Musanzi Mwanga agambye nti enjawulo ya Trump ne Joe Bideri eri nti oli yali polished nanzizaayo abajjukira ebyobufuzi bya wano baba bisomye bajjukira mu nakivubo pronouncements move to the left Mwami Obote nga nationalizing amakampuni government ng'etwalako ebitundu ndooza byali 5 mu kimu ku buli 10 yali nkaaga nene ninga kuna 5 mu kimu yali nkaaga yali alangirira nakivubo yalangirira nkaaga naye bwe bagenda mu action negotiations n'afunako 5 mu kimu kati Stanbic neefuuka Stanbic Bank of Uganda, Greenlays Bank of Uganda, Barclays Bank of Uganda, bonna okwo nako kwali kuwamba n'okuwamba okulina kiwi. Idi Amin bwajja mu 7 mu gumu ye bwasanga ebiwandiika ebiga nti abayindi abatali national bajja kufuluma ye gamvuga nti esawa meka ennaku 9 nga mundabyeko oli yalina process kati Mwanga aga nti Trump ne process yali tetambula abayindi benyini bali baagala nnyo genda nga Bungereza bamma visa ne bawamba ne diplomat yali yajja wano okuziba wange kifune media kati jendaga nti Mwanga aga nti bano bafaanana Trump alinga Idi Amin Bideri alinga Bote naye yali abikola naye nga abikola mu kazigo akasiige n'ebyo bye by'obufuzi by'ensi bw'osoma ensi ng'osoma okulwanira ebyenfuna global plunder eriyo kye bakozesa kiwulikika bulungi nnyo tekiwulikika nga kya bubbi aga nti global hegemonic contention hegemony ekulinga kubeera nga nze wano ntuumawo nti wange naye batuumawo waabwe nga bagenze mu bunyazi. Africa nga bali balwana okugabana ensi n'okugirya ebifu. So kino osobola okukiyita the scramble and partition of Ukraine. Nzija Africa nga abantu balwana okugabana ensi n'okugirya ebifi n'okugigujula. Tukyali wali mu Berlin 1800 meka lwali 1882 1884 Berlin Conference nga batudde eri batugabana nga ffe tuli eno tukuta amafumu tuyigga kyoga nti abafuzi ba Africa okutuuka olwaleero balinga bali bamukuba mayinja ndoza yabanga Kirunda Kivedinja yeyaga nti tukyali mu Stone Age nti we are not a part in the global hegemony. So bugenda kunsonyiwa okuba ku committee nga wano ku Monte kuba nasusikira mu vision nga nsobi netulowooza nti ejja kirongoosa naye netekirongoosa abafamire y'abaaziri olalookero balina ebbaluwa gye bawandiise mu vision kati eri mu Monte nga baga kitaabwe yaliko omukulembeze wa Uganda era ssentebe w'olukiiko lw'amagye ate bano abattitookero booliemu nabo ne basirika busirisi kale newankubadde ne facts zeeta abaaziriyo yes yafiira Sudan ayinza okuba nga famire yagenda nayo baziriyo teyabeerako president wa Uganda kyeyalinnyako ekinene yali CDF era n'akoma ku rank ya lieutenant general naye baziriyo yawamba general eyali head of state yali General Tito Okello Lutwa era yali chairman of military council baziriyo yawamba waya dakiika emu oba dakiika 2 oba dakiika 3 n'ayitooli wali kirangiriro ky'abaaziriyo kyalulwako nti awange era baaziriyo teyadumira tuvuddeyo Katerega yali owunyikibulu yali ekosogino esajja eri afa juzi eri alivuganya mawuli eriyani liri chairman ya 5
iri giant ochola bwayogera mpulira ki so abaana tubayambe tuleme bamuyita Jeno Ochola oyo Katerega tugende ku nsonga eyo vayo omanyawo we wali nichi akaterega nayo actually it's Amino Nzia yawamba. Okay, bali ne ba Mino ze chanti nawo olaba nawo olinga new vision tukanyiza nawo baziri yote yali olinga new vision ne daily monitor ayawama was not worth Ochola was Amino Nzi but monitor a reporting abalua new vision teba reporting anti oli yawamba. Yes Katerega very briefly sabo na komyobede twadde mukuzike waffe waliwo mukadde kozono werujumbura siwe ankole waliwo mulangira bamuyita Mirindi ku mulembe gwa Amini yaje waffe n'asiramuka Amini n'amuwa hijja mulangira wenkole ahiranga akiriminga nti yandibadde omugabo omutuufu era buli awo kyekyamusiramula kakati naye omukyale we yabeeranga yamufumbiranga yafudde ne tumuziika tumuna byogerako gino tumwine nansindikira n'abantu ne bamukolako research omukyalo oyo kati drama ono namugoberedde luvannyuma nnyo nense nalabyemu ebintu bibiri. One, obuso obutono ojjukira luli olw'ekyoba yali nkagamu ebiri abanene n'abanene bwe bakkaanya missiles ne bazijja ki zali missiles the Cuban Missile Crisis bagaba ne bwobuso obutono tekaba na interest zaako na defeat ate bagiant bwe bagira ki bagiant bwe bategeeragana ndowooza ne musematalo w'okubiri yali Poland Bungereza yali egamba oba ekinaasanyusa Hitler kutwala Poland ne Austria bagigire ki abitwale bamuwereko obuso obutono bwote buba na interest so ekyo nakyo kyabadde kikulu nnyo ekyo okuba nti sibagirangako Ukraine mbintu bino naye nafunyemu sympathy ega nti banange n'akasa akatono nako twakuba obuso obutono mba okulaba oba mu vision wa leero ng'omwayi babiŋŋaana ebyo naye kyebadde ngezaako okutegeeza nti ekyo nakyo kyabadde then kino ekya plundering ensi zonna ziplandering Trump agamba mundu ze ezalwana naye baawa ne sente baawa aba Afghanistans emundu nyingi nnyo ne sente ne training n'ebirala kati byonna biri mu mikono gya Taliban ekitegeeza Taliban bafuuka friendly force no kyeŋŋamba emundu sizeza baabawa emundu the government ya Afghans naye tezakola so emundu America zeewaddeyo si kyekikulu nnyo n'aba Ukrainians they are bravery nakyo kikulu alisijja kuwangula somehow nzikanyamu naawe naye ekya plundering ensi zonna in fact Darwin's theory kakati oba mukutuuka wano tusse bumunyeera bumeka fe okusobola amabulowoozi gaffe okwogerera wano kati ku radio Simba Lubogola tuze tutta bumunyeera akayanza akakusaze mu maaso ensi bw'eri abanafu bagira ki abanafu balugenda abamaanyi ne bayitamu nga tebajjukidde banafu bali naye ekyebuzibwa ndowooza Peter yakireese nti mu lutalo lw'obunyazi olwo mu kaweefube w'okunyaga okwo fe Abafirika tutunula butunuzi tunyagibwa bunyagibwa. Professor Lwanga Lunyigo yajja n'awandiika akatabo ndowooza a history of early struggle byattaka ebyafaayo by'ettaka naye yamaliriza nti okujjako nga tugenze Congo ne Sudan ettaka wano lifunze ndowooza yatategeeza nti tuwambe Congo tufugeyo naye yali aga nti tusobola nafe okusetulingayo mu ddiiru gye tuba tukoze n'ab'e Congo ne bannaffe ab'omunuuti ne bagenda e Sudan naye ndowooza bo tebannatuuka kujjula gendeeyo naye tomanya mudda so ate kino kyensanze lw'omusha oba gwokyogedde nkulu kibazo nti omunene bw'aba anyaga naawe gw'aba aweese ku mugongo oba gw'aba akulembeza ng'anyaga toviiramu awo ekyo kituufu kakati olowooza lwaki bano b'olw'omushana bakyawa Abaganda okulaboratinga n'Abangereza Abaganda baafunamu
bafunira muddala nnyo nga baleebeeta abaki abazungu kati leve yaffe bwe tuba tetusobola kunyaga ku lwaffe tulina kulebeera tetukkiriza reality nti ekitusobola kwekulebeera era bwe tuba mu bintu ng'ebyekkongo tubenga ne bwe biba birimu abanene n'abalala siri Minister of Foreign Affairs ne bino njogera byange ng'omuntu ng'okuba disclaimer otidde ekyankwanzi omunnamawulire nkola analysis nze ate siina analysis sina buzibu nagenda kyankwansi kibi n'akatono infact abamawulire abasooka basiyo abo bawafula ogutu ba Victoria Nalongo bonna bagenda ekyankwansi pake ndowooza yatagenda kubanga yali abadde nabo mu lutalo ate siraba wafula bwe yagira ki omwoyo gw'eggwanga si kibi wafula wa NRA omwoyo gw'eggwanga si kibi kiriza gana wafula wa Museveni kakati mu referendum yeko yalonda staff yalonda mu naye mbadde maliriza nga ngamba nti bwe tuba tugenze Congo obeewalala naffe tubenga ne interest ne bwe ziba mu bigger power abaana tulemenga balaganga ki miggo gyokka tuba twajja emigibya nga tulina okugamba muti oyo Congo banga litwamala na siga nti bye tuli naye ndowooza nze nganze banga litwamala n'Abangereza oba n'abaki n'Abamerika nga naffe twajjayo kino ffe abatono abanafu nga Africa kyetusobola naye ate singa tukola integration for example East Africa Federation si kirooto ekinene nnyo ate basobola tunyaga nga bwe bato tusobola n'okwegatta n'abalala ne twenyigira naffe mu kunyaga ng'abaddugavu ampuliriza gasimbagane ne banno oliyagamba naffe tuyingire mu kunyaga survival nina Siraje Lumama nina Ahmed Katerega Msazi Charles Romshana ne Muwanga Kivumbi nkomawo okunyaga with the human face by the way bwenkomawo okuva mu birango ebintu bibiri ebigenda mu maaso nga njako na kawempe later but abakokasi NRM batuula ne mwami Museveni ne bakkiriziganya naye nanka ntomulese Siraje nzija wa Siraje ne bakkiriziganya nti bagenda kukomyawo etteeka lya UPDF Act bakwatemu bakyuse ndabye bempi weekend mbasomye bonna mbawulire be ba interviewinze buli omu nga bamubuuza ng'agamba nti nze nakkiriza nze saabitegedde bwe nti nze nategedde bwe nti omulala n'abagamba yabadde wa mazima yagamba nti baleese ekiwandiiko kya peji bibiri tinze onsuubira okubeera nga nategedde ebintu bya peji bibiri awo era nti era nange natudde nempulira bye bannyonnyola nenzikiriza kakata naye nanneeraliikiriza naga nti negolooza nti ffeffe kaffe tutaabitegedde nti bwe banakireeta mu palamenti eyawamu eri abanaasoma peji ebibiri nga kati awo ekyokubiri kyengenda okwapendinga ku ekyo ekirungi nina Muwanga Kivumbi wano omwaka guno ogw'ebyenfuna budget gye tulwaninga mwami Museveni yakomba kwerima naga nti temukwata mu budget yange nga bwenjireese bwenjagala right now ndaba cynical process egenda maaso ebitongole bya government bigenda mu budget committee finance committee ya parliament nga banjulayo ebirooto byabwe naki ne government yagambye dda nti budget framework paper yeno bino bye twagala era budget ejja kufaanana bweti is that process still worth any salt nga government mwami Museveni agamba nti bwendeeta figure bwenjagala egguka emitala tojjamu togattamu kati bano abatuula abakunya ba CEOs b'ebitongole ba permanent secretaries what drama is this and I'm sorry I need to understand so what bwe sijja mwina obuyinza obugamba gwe tetujja kuwa ng'oli yagamba nti bwembireeta bwembyagala mwe mukyayinayo akayinza n'akamu yadde akasenako ejjiiko y'obuugi Siraje Lumama katono nnyo nga sinagenda mu mirango gwe mu plande eno ensi nga bagigabana Siraje njagala ontwale ate purely local level
and gwe nakusembezaayo mu kigendererwa. Siraje yagende Congo. Omulala eyagende Congo mu bamawulire gwe mmanyi ayina perspective ye Congo engagga, takyakola mawulire, bamuyita Dismas Nkunda. Dismas yagende Rwanda n'akavaringa ne Congo, naye Siraje bwe twogera ku root, bano bonna babadde boogera ku global perspective. Katerega agamba naffe ng'ensi tujjeyo. Njagala Siraje nga mutikka ennyonyi, mugitikka ng'ejja mu treasury ewa muhakaniza omulundi ogwo ne Kasami, oba mugitikka ng'egenda wa Ahmed Katerega Musaazi. Twamaliriza oluvannyuma lwa Porter, Justice Porter Commission, aga nti ffe mu bunyazi tetwogerekeka. Olwaleero bamuwanga bano buli lwe bakola budget allocation tulina ssente ze tusasula Congo, simanyi figure but honorable Muwanga ali wano, ze tusasula Congo olw'obunyazi obwaliyo. Did that bunyazi benefit us? Very briefly, Siraje. Planda ya Congo gitwalinga planda ya Afrika yajja eplaningibwa naye bagiteerako siiru mu 1993 mu Casablanca Conference. Batuula ku kazinga awamu abantu babiri, Omumerika ebiseera ebyo yakulemberwa Franklin Roosevelt nga alina yali Prime Minister Churchill, ne batandika engabana ya Afrika. Era awo Bungereza weeva nejja etutandika okutuleetera ebintu omwalimu engabana gitwatekako omukono eya 1900 ejjamu amataka abo ge bawadde Kabaka, ge bawadde abalangira, ge bawadde individual ne tebalekawo abalijja n'entobazi. Awo tutandikira okumanya nti interest ya Bungereza naffe eri wano, naye nga yava ku conference eyo. America yalinamu influence naye yagabana awalala. Bwe tutuuka ku chapter ya Congo ebaddemu entalo nyingi, si wano ka Museveni wajiddewo. Museveni azzeemu n'ayingira mu buyingizi ng'ayagala okuyamba, coincidentally ne bayingiramu ne Rwanda. Briefly, twasooka kuwagira Professor Wamba Diawamba yali lecturer e Dar es Salaam. Bwe bamumala oyo nzijukira ng'otafiira amuweeka ku mugongo nga tannamuweeka, bavalaninga ditaaki ya NRM ng'egenderedde. NRA egenderedde baviire bawamba omusajja ne bagamba nti batufiiti be baali balumba State House yeeyo. Ne bakuba abantu nga 9 nga tulaba wetuti mu nnyumba Motuwali nga tumaze interview nga temuli yadde Dinisa nga babuuka ekikomera. Bwe bavaamu ne bamutwala awantu ne bamukuumirawo eringa safe house yaayo. Ne bagamba CDF Katumba amukomyewo. Ennaku 3 nnyonyi tokota tamukomyawo. Otafiire yajja n'amukwata empale Jake n'amukomyawo ne tudda ku Mbusa. Ffe ne batununula, oba yali Brigadier ni Mwesigwe. N'atunula n'atujjayo abamawulire ba Uganda ne tugenda ewa Mbusa Nyamwisi mu State House ye. Oyo nga gwe tuzeeko bwe tumala okuwona olwo ekikompola nga tukomawo ne convoy, ekikompola ekyali emmotoka yali tuwerekera ne bagikuba ekikompola n'eyaka ne tusala amagezi ne batukomyawo. Bwe tukomawo Nobo Mayombo n'atuuza conference meeting esembayo wakati wa Bemba nono Mbusa Nyamwisi nga omu alina kuba vice president. Ebyo nabyo ne bigwa butaka. Bemba n'ayagala tusaze ensalo tugende South Africa ku mazzi eryeto ne lifwa. Bwe yakomawo nayegatta ku Kabila n'akomawo. Kati ekiri mu Congo kirimu alliance ezo omwenda gye tuyita gundi M23 nga yekulembera. Abamu ku bapresidenti b'abaana baavaayo bali wano mu Uganda. Nafunye omukisa n'enjogerako n'ababiri bawala balungi boogera n'Oluganda lulungi, oyinza obbayita abanankole
nenga bazzukulu ba Sesekedi nga baagala okuddayo on condition nga baga kino tokikwatako byoga tobikwatako naye n'abagamba okukwatako naye bamuli bubi. So obubbi waffe bwali bwa individual ng'ate tebutuukira ku kisaawe kino URA gyeraba nga butuukira ku kisaawe ekikadde etali URA omuntu n'atwala byajjeeyo abo batuuka ku palese ya Mobutu ne baba gundi zonna maboza gundi zonna za gold zoyitanga tayo naye waliwo underground gundi yabalema bajikuba ekikompani ekyo n'abazungu bakikola bwe batuuka e India gold bamukalakata ku walls za temple unlike Rwanda abanyarwanda batugamba nti ebyawe babitwalanga mu national treasure fane waffe byagendanga ku individual basis wano twali tunyaganga bantu tugamba ye president akkiriza nti yajjayo mugo gumu naye twasanga ebiri twekanga ffe tusasudde George egiri mu National Treasury ampuliriza nkomawo gasimbagana ne bannamawulire Radio Simba Pira Kibazo Siraji Yerubwama Ahmed Katerega Musazi Charles Romshana ne Mwanga Kivumbi Nera ninayo mukwano gwange akayanye mu segment esooka mu tekiri usual kutandika na Mwanga mu subject tie Mwanga ne Romshana be basembayo lwaki be watandisiza but nga tebannantwala kyankwanzi nze nina amapesa nga tebannantwala kyankwanzi nze nina amapesa kati order nze nkyagisetinga Mwanga nkomawo two things one simanyi one is caucus YNRM yatudde negambe bakomezaawo etteeka okuliddamu okulitunulamu but maybe ekyo kinafuna obudde obuwerako at another opportune moment naye the budget process oluvannyuma lwa action ya president ey'omwaka oguwedde nga budget committee finance committee ne parliament ng'etudde neeyisa the budget document bannayuganda tebajjukira naye oluvannyuma lwa sijjukira tteeka lya finance eryakyuka lyagamba nti kaakati tugenda okujja minister wa finance okusoma budget nga lumu July oba nga 3 June nga tetuggalawo 3 June nga agenda okugisoma lulyedda bagisomanga ne bamala ne babawaayo esente za implementation entonotono eri budget nga bwe parliament bwegiyitamu ku mulundi guno bagenda ogisoma nga bano bagimaze nga yawedde nga kye basoma kyekyo kigenda mu action omulundi guno nga bano buli kimu bakikoze president yajiba kuba maaso agamba Gasia nze byenabawa byenjagala mu document eno nebakomawo ne boogera oluzungu n'oludica bajustifying president bye yagamba naife tubadde tukoze bwe bati naye weewaawo nga bw'ogambye. So what is this process? What is the value of the process you are going through right now? Peter, process eyo ngibaddemu for some time. Okusooka yali bana ba flaminga kuba oddayo nti kino parliament kyekola ekijjawa era ne president akijjawa ekisimbulizawa president bamu obuyinza nga chief executive ow'eggwanga era president ye minister wa finance. Era president ya initiating budget process yonna nga tunulidde ku priorities z'eggwanga buli lwofuuka president abannayuganda kyebamanya abasinga kyebatamanya olulayira booti olina okutuwa a charter of fiscal responsibility olina okuwaayo ekiwandiiko nti mu myaka 5 bino byenja okutambulirako fiscal emisolo ne sente n'ebirala noweekomitinga ku borrowing kuki byogenda okukola era buli mwaka olina okulaba nga otuna ku nnyingo ezo okole nga obitambulirako kati eyo naye bano abakola ssemateeka baddira gavumenti eno custodian waayo ne babugiddiza parliament in whatever you do
ku ssente z'omuwi w'omusolo asemba okuzigaba ye parliament era yesalawo ani atwala naye aleeta proposal ey'okuzigaba executive era parliament nebanga teyina buyinza bwongeza ssente president zaleese okujjako enuswezi 2 ku muwendo gwebeerese nti bw'aleeta 45 trillion toyongerako trillion tusobola kwongerako trillion kati naye nga parliament eweerebbwa obuyinza nti mwe mutema kisaleeta ente mu lufula ne president ne si mukinjaji nti yaleese aleeta ente n'agamba nti ekisambi kigenda wa Kateregga omutwe gugenda wa Siraaje nti ebigere ebigenda wa Mubaazi naye kati parliament egamba nti kati president parliament okugulu kwayo wekuli tibumala okuleeta otuwadde otugambe ffe tituwe Kateregga ekisambi tumubuuza ayina olumbe ayina mbaga ayina sukuru kitegedde Kateregga tumubuuza nti netumuzuula nti talina lumbe nti ayina sukuru yetaga kilo 10 kitegedde kankuzire mu lulimi omuntu waffe lwanategeera tiento ogituleetedde kibazo omugambye ayina birthday oli ayina sukuru ono ayina olumbe tugenda okwekizamininga Kateregga nga Kateregga talina lumbe okitegedde ayinawo birthday oba graduation party naye ku nnyama n'abantu bona otuuzeeyo noojagala atunga kati wabadde kira 5 aga Kateregga mumuweeko 10 ze yeetaaga naye 10 lino tuzudde nti ate ono kibazo ye yafiirwa n'abantu 3 agenda kukuŋŋaanya ekika kyonna nolwekyo kibazo ono tumwongereko 2 tajja kufuna obwo obuyinza nga bwe kinyonyodde president n'atuka n'aga nti nedda nze bendaleetanga nga ngambye nti muwe Kateregga ekisambi bemba mukizudde nti Kateregga takyetaaga mmwe temukwata kisambi kyange kukiwa kibazo mmwe mukolo recommendation ti Kateregga teyeetaaga kisambi kyante sebo ddayo gwe salawaani omulala gwokola ki gowa ngaga nti ye parliament tegamba nti zigende wa kibazo obongo obuyinza kati awe wava olutalo nga Ramadhan Gobina ne bagamba president nti nedda betuleeta priorities zaffe ez'eggwanga ozi zetumaze okukolako research mu budget framework paper miki kati netutuuka wali ku last minute parliament nezikyusa bakyusa etayina bukugu bakyusa priorities za government n'olwekyo obwo obuyinza tebabulina bwe bayina kugaana okige nti Kateregga tetujja muwa zino naye oboga nti zisitula ate ozidizaani oziwe Siraaje ezo parliament ekikolanga sente zizo ente eno yo gwe wagireese bali balina bubezi minzaane balina bubezi minzaane tebatasaanize kugaba biyungula tinaawe twalako olutalo ne luvaawo kakati olutalo olwokubiri gwe lwava president n'atuka nga kituzudde obudde this battle okusinzira yali ddala olutalo abasinga lwava mu treasury operation eno gye babbye sente eyo omanyi wabaddeyo obuzibu overtime public bwebadde temanyi ng'eyo buli kiseera lwe tuzitunulamu tusanga nga baatumayo sente nnyingi zebateetaaga akawunti emu vote 130 kati tugambe mu mwaka gwenkolako audit actual expenditure sibe ebya budget zebasansanya ku akawunti eyo wabadde trillion 16 nga zabadde ku vote emu budget ya trillion 4 n'omusobi yes actual trillion yali ya trillion 61 actual revenue zetwafuna zaali 47 bone basasanya sikuzayo 2 ebyolwali nkuza ku actual bone basansanya
nenga kwana mu musanvu vote yemu kwe tusasulira amabanja yaliko trillion 16 kati twagenda ngo kitegeze quarter budget ngeri ku ebadde wa Semakula Lawrence chevula baba nabagera ku bilioni 6 ku trillion bogera ku busamambiro mubali abali mu figures ziri ezo sente ntono nnyo ku figure siganti tebaba ozesa tebanfuna obubi so nenga tuli ku trillion 16 yongera mu speed muwanga kubaba finally olutalo ne lutandika ngaawo baga nti nga bazita statutory obligations between okusasula mu mateeka tumusobola nazikwatako ngabe naye tuwaga nti ne wano omutadde ezateeka mutaddewo commitment fee ya bili kati ogenze eri mu lufula Siraje akugamba nti Kabuya abeera wa mubaazi ali statutory bamuwanga baga nti omubazi ng'atutte mungi agenda faka mukulu ajafuna nempi ojimanyi ajakuba nempi kati waliwo bana abastarvinga ate tuzudde nga ne twazikuwa omwaka ogwagwa tewazimalawo kati lwaki awo tetuzijjaawo netuwako ne lw'omushana olutalo ne lutandika because you are speaking about billions trillions of money account kuliko trillions of money kwa tulina endazi okuli trillions of money za classified ezo ziyita buli luwoleto omuwendo kachiko ka abantu basatu kimanyi bakatula n'okutwa kwate kamala dakiika 5 nga tikanako mabaga nti mubiyise akatulako abantu basatu akonekagwa however government yenyini ne yekolera ato kizibu bemala okuba omulanga nti muzise nga bwe tugambye ku July 1st nga tubawadde nti muteke mu nkola ne baddamu budget ne bagikwatamu ate aba finance baddamu ku luno balese supplementary schedule number 1 eyasoose nga naye bagitandika ogikwatamu nga bagikwatamu ku July 1st era nabo benyini be mugiwadde obemala ogiba ne mubiyisa bi figures wano nga gobya abasajja be mu bakitari papasing we have to repurpose obaji basoka kozesa budget suppression oba reallocation bili approve ya parliament and no we must repurpose the budget ne baddamu ne batuwa ku miwendo gyonna nti waka ono wolumbe tumujjeko kilo zino owazino tumujjeko kilo amanyi nalaba muwanga ng'akunyaba emulago who allowed you to repurpose are you parliament ne gobi kati ali papasinga nga tayise wamu kati gobi ali papasinga nga tayise waabwe kati olutalo ne lutandikirawo finally the whole of this budget process kati byafuuka academic kati nze ekyo kinadembuuza tubeera ne budget 2 emu ejja ku mmeeza emu tejja mu Uganda tulina budget emu ejja ku mmeeza emu tekola ki tetuuka eno egenda mu supplementary tebagireta mu budget era kati budget yaffe omuwendo quantum tugugeraageranya okusinziira eno budget ze tugenda okukola ku first tugenda kwagala mmeka betwanga twagala waliwo ku budget ni yagwa gibakayaniramu actually ni yakagwe eya 72 etambula president is list ene etaze mu parliament yali agala trillion 6 kakati ozigo geraageranyamu naye endingapo ngagala trillion yaso 2 eyo teze kwe basasulira abalangira era ogenda okujja booti kyova jjo nabadde mu budget neŋŋamba nabadde mu audit ng'ekitongo kiga nti nedda ffe tetwasabanga na ku supplementary kuba ettaka ligamba ti Simba beneebeesaba supplementary accounting officer wa Simba yajja okuwandiikira minisita nti nyina obwetaavu butalengererwawo bano tebalina baluwa bukeera nkyanga account baga tukuwadde tukongedde wonzika ampuliriza kasimbagana kakati mwenna abe mufunanga budget mugambe gobi tine tulage kweri lisiti gyota tulazeeko
Panga eyo yegera kushoka okufuna ko dukiza Romshana inaje yagenda okusabiriza ndi nete tuyinaawo kati gundi onomufunira yatala nakandi nze bampe kalikalisitiko omukiyungu kati nemuwanga agati eriyo kalisitiko omukiyungu ako era July 1st ke kasoko okufuna sente gasimbagane kabera katono kajirawo kalinga instant coffee Siraje bw'omala okuwuliriza Muwanga njagala otunuulire CEO w'ekitongole X otunuulire ne chairman wa budget committee oba finance committee ya parliament luli badde batuula ng'obumu ku buyinza bwe bayina ab'ebitongole ekibatwala ewaabwe ne beewombeeka ne boogera by the way including the speaker ng'agamba nti bwe naagenda ewa speaker eddwaliro lyewaffe ebukakata bajja tunyigiramu batuteremu biliyoni 1.5 tutandike mikwano gyange Masaka eri bazimbaliiku ekisaawe ku recreation Masaka ekisaawe ky'Emasaka tebakulimbanga ekisaawe ky'Emasaka mu financial yeno waliwo bitwakanyako kolako ne balala twatukanyiza nti Buganda Central Region is about artists and recreation netukanya nti mbuli sub region tutekemu ekisaawe well built Masaka Mitiana Kasana oba twatugambye Lugaze Mukono mu Bugerere so nga tutandise n'ebyo so Masaka nesooka n'ebyo tebyajjira mu pepa ya Ministry ya Finance iwembadde kakati abo abadelivering ebyo kati babaga nti mutuuleka mulinde president kyaleeta mwe mutunuleko butunuzi mugambe weewaawo so what is this process worth ekiri mu parliament ne Muwanga ennyonnyola ye ne beemupya batono ebyamazima gaabwe okirabira ku future ya Uganda kuba olunaku nabbanja baddamu ebibuuzo nga buli muntu aleeta ekifo ewaabwe otegeera butegeezi nti bibabajetinga byafa bufi kino twakyogerako ntugamba abantu temubatusindikira abavudde ebuduuda naye kati n'emmere tebalina nga buli muntu awa enkaaba ye naye the same people nga bwebaleeta budget era bagiyisanga webakola ki bwe bagiraba nti tewaliiwo akubuulira nti president bw'aba agenda okulambula PDM n'alambula obubuzi lwamushana bawadde lwakugambye nti muntu babawamu bubuzi akozesa sente mmeka olunaku bw'aba akozeseza biliyoni olunaku ng'alambudde obusolosolo bwa miliyoni 2 kitegeeza aba asiga bwavu abatalwanyisa bwavu ekyo okukitegeera oddayo wamu buli we yagenda lumu yali yazibuusa amaaso ebusiya bamuleetera ente nga bagamba nti zetusobodde okulunda era bano bebakoze bwe bati mu bbanga bweriti bakoze bwe bati Museveni agenda okulaba ente nga zirwana zaagala kwekutulako gunda teri nte zirwana nga za mu lugo lumu nga zawamu zino zimulabika mwazijjere walala na zino muzijja walala kati ekyo n'akikola ki n'akitegeera nti kifu omanyi eriyo emboozi Tamale Mirundi yafa naye Tamale Mirundi ne Betty Nambooze nga Betty atransitioninga okuva mu local government nga Tamale ali mu mawulire babayita Mukono nga president agenda kulaunchinga amazzi seeta anti wali Mukono nga president agenda kulaunchinga amazzi kati abategeka amazzi kye bakola ne batwala ekimotoka waggulu ku lusozi ne baleeta pipe ne baconnectinga ku pipes ezali tap president najja n'aggulawo amazzi ekyo ne bamufera ekimotoka nekigenda amazzi ne gatwala emyaka emirala 2 okutuuka mu bantu
tamale oyo mu lugambo lwe simanyi oba kulinnya bodaboda oba kiki yali talina mmotoka kati bw'agenda okunoonya gy'ayita ng'ava ku mukolo yaggukira gye baali basimbye ekimotoka and it was by default yaggukira gye basimbye ekimotoka naga nti ate wano gutya n'ateekawo n'awandiika sitoore ye olupapula baali baluyita ni lipoota bw'awandiika mu lipoota neebaye yamuyita n'amugamba oswaza omukulembeze w'eggwanga kotamale nti gwe kyoba onkolera yali wano ku muzindalo naga nti gwe kyoba onkolera njagala tuddeyo tusumulule taapu pulezidenti gye yasumulula oba gajja nze ani amuswaza okusinga ye yataddeko amazzi ng'eri ekimotoka bwe kyagenza amazzi ne gagenda olala bamutwala ku mikolo mingi bwe gityo emukono yeemu bamutwala Haji Kajimu ono yali aleeta omugenzi Kajimu Gaddafi muno yamutwala okugulawo satellite city emukono waffe naye omanyiwo bulooka eriwo okuva Museveni yaggula bakuŋŋaanyizawo omusenyu ogw'okutunda ne bamutwala emulago ne bakuba ceeke ya biliyoni gundi ntandikwa siraje yangu bagenda okuddayo okulambula nga bagamba nti bano bapangisiza kifo kyaffe era bagenze tetumanyi gye bali emukono katwe bamukoze buli wamu we bali so Museveni bamutwala mu bintu bya katemba n'ayonoona sente nnyingi naye nga income ntono njagalodde mu budget eno tetukolangako budget estimate gye tusobola kutuukiriza like 60%. Bumala okukola budget ne baddayo ne bagatugenda kukola supplementary ya 3% bakola nnyingi era nga muwanga wakoze eki so Munnayuganda alowooza okufuna essuubi mu budget yaffe akiveeko basale ente yaabwe bagabanenga Siraje Katerega owuliriza Muwanga gyenzi ekibuuzo kino gavumenti essaawa eno ebitongole bya gavumenti biri mu keetereekerero biri mu kukola bajeti bigenda mu palamenti basiba amasuuti bakola ki naye nze nina pulezidenti y'omwaka oguwedde nti eno yonna process bwe yaggwa olina abagamba rubbish njagala bino nga bwe nabibaweereza bwe muba mbiyisa ne bakoma okufula ya palamenti nzijukira MP Ayume Francis Omugenzi aliwo Dr. Ayume ng'alaajana aga nti sente zino twali tuziwadde Mulago Hospital nannyonnyola lwaki sente zino twali tuziwaddeyo tugula ambulance bweziti obungi the reallocations they did at parliament ng'agenda breaking down akulaga this is what we reallocated twazijja wano ne tuziteeka wano zino twazijja wano ne tuziteeka wano zino twazijja wano ne tuziteeka wano nga byayogera bikwasa ennaku nga buli omu aga kyamagezi bwe yamaliriza n'agamba naye omukulu nga bw'agambye mukulu Isiyaji bw'amaliriza n'agamba nti bwe twali tuteeseza naye pulezidenti yakoze eki but remember yasooka n'abayita ababbi ate n'abakwata ne lwe bapresentinga the final reallocation nga committee of the whole house Patrick Isiyaji yali eggulu limu oba kuolu yali yayiseeko ku CID simanyi obanga mujulizi obanga ye nyini suspect but whichever way nga bakuyise ku CID the larger issue should be that police bagikozesa to whip parliament kati nga buli ali mu parliament bebakwata babalanga bwerere bali babavunanye omwaka almost mulamba leta babavunanye bagenze oli batugamba yajja ku Afrikana n'ensawo n'akagatto n'akola bwati tumwina ku kamera ate nze namuwa ne kamera nze namuwa okumanya manya abakyala batanya okukyusa engatto ze bavugiramu size bambala kakondo njagala kumaziriza yayambala eza flat katikanya masula mu kati oli aga nti nze namuwa n'akazindaala akamurecordinga nga evidence eyo yonna agiina. Why haven't they prosecuted the case? They were putting a gun on parliament. Katerega. So, eno process ebeera wafi eri omuntu wa bulijjo. Nze omubaka wange anganyulira wa
ngenda kozesa Muwanga ono ng'omubaka bwe baali bakola oluguudo olwa Mpigi Sembabule Mpigi Sembabule olwo luyita Villa Maria bayinamu bagiyita project affected communities park ezo project affected communities babawaayo either emyala sente ezo baziteekawo oga nti olw'okuba tukoze oluguudo luno amazzi gano gayinza okuvaako amangi ennyo ne ga-affectinga community oba okutaasa oluguudo luno okukuuma nga lulungi tubongerayo half a kilomita egindi Muwanga bwe yakwatamu naga nti muzine eza project affected community batukoleremu olwambuka Egombe ku ddwaliro wawo n'olugenda ku bagita not ku district ndoza district ng'agenda aga nti naawo batugirirewo naawo n'Egomba yonna ne Sembabule yonna bakola kati nga buli MP oparticipatinga kati olwaleero mweno process bwe bagigaba gwe naawe owulira buwulizi priorities zammwe nga community kubanga kilomita ze baali babawadde contractor asobola okugamba neyo na managing a project nti zino ze babawadde tujja bakolera mu myala naye mwe nga community mubaayo ne byemwagala ebyenjawulo ngane batu kati where is the worth of my parliament in this mpuliriza omukulu Muwanga ate nenzijukira de iyo nakugambye nti sebo mwaboogera ku muggo ku president nti yajjayo muggo emiggo ebiri nti actually realize the symbolism of omuggo. Omuggo is a symbol of authority. Chovola bawali ku parliament bwe bawamba mess guli omuggo gwa speaker babo obuyinza babukoze eki babuwambye. So read further into that muggo but tugende maaso ne parliament. Mpuliriza ono omukulu Muwanga nenzijukira ne nagobere wenatandika okuwulira ebya budget ya mukadde waffe Leary Brigadier General kati General omujuvu noze esaali sawulanga nti wabanga n'ebya consultation ebyo nero yasomanga budget yagendanga bano we baatuulanga mu si emyaka egy'oluvannyuma ensi neekuŋŋaana n'alangirira ebbeeyi ya kasooli bweti, ebbeeyi ya sukaali bweti, ebbeeyi y'omunnyu bweti bitandikiddewo okukola ate sebo balina gundi neyo nesembabule abana ba local administration police sebo ebutambula ku weekend twatongoza enkola ya policing ey'amagombola president gye yataddewo gye yalagira era kati ewaffe amagombola gonna omusanvu nga ne town council mweziri tulina police stations enzijuvu abaserikale bali wakati wa 12 ne 18 ate basuubiza n'okutwongerako tuyinza okuba nga ffe muddo ekituukiriza mu Uganda yonna ate ndowooza ne mukulu Muwanga kanya nange nti butambala safe havens bwolaba obubbi bw'ettaka ebiki birimba neyiba obutemu affe tulina bubbi nabwo bubi naye si ku level bwa kumenya mayumba ensolo z'abantu ne manpower ab'e Kampala gye baatwongedde ebyo nabiyinza okufuma mu lugero n'okujja okukiri Moses Sali bwe yalangiriranga ebintu bye abo aba local administration ne balyoka bajja balaba oba yebbeeyi egiraki egobererwa mu maduuka abasuubuzi ne babikweka mu bitanda eyo ne babitunda mu black market kakati ate ne tulaba ku Obote ng'olaba parliament etwala Obote tu etwala ekiseera ne debating bwe tujja mu NRC ya Haji Moses Kigongo n'olaba nga popular participation yeeyongera okutuusiza ddala ku bano abakulu nendoza ba framers bali abasemateeka kye baagamba bateekawo balance ate ndoza mukulu Muwanga yajogedde bulungi president nga minister w'ebyensimbi n'aleeta ebirowoozo oba ebiteeso parliament nebanga eyina okubiyisa kakati siraba lwaki parliament eyisa ate eyagala naye ateefuuke mukinjaji allocating recommending ewuwe
asebo abantu bo bakutomeza kuba ne president naye amanyi abantu babamu abamugira ki abamutomeza ekaramojja ekintu kyandibadde bwekiti naye raba for example kati tuwalanga Butambala ne Gomba ntera kyogera ekintu kino kubanga nsaba kikyuke kuba kirimu obutali bwenkanya bw'amaanyi Butambala ne Gomba mu skilling zitaala abaana ekayunga tezirina komuni boda na Kyagwe ne Bugerere ne baliko okubatwala e Masaka oba bo bakolera n'empijo okukola ki skilling eyaabwe kakati ekintu ng'ekyo kyetaaga president okumuwabula n'ebyo skilling bino Greater Mpigi Katonga region nti era bikeeyiikirizibwa so bwe mumurekomendingira aga naye asobola okukkiriza nze kyensuubira nti ekyo ekisaanidde kikuumibwe bano bwe balaba nga waliwo ebitatambula bulungi bamugane nedda ssebo tuwadde tulowooza mu minisitule y'ebyobulamu eddwaliro ly'Egombe kino wandiryongedde Katerega kankubuuze ng'omuntu wa bulijjo mufune n'interest mu seed school kuba ndabanga talufa abalwana obomu tetwekakasa nti sente zikozesebwa ku seed school ekibibirire kankubuuze ng'omuntu wa bulijjo ekyo kizenga seed school y'ekibibi my personal recommendation yali nti twete tugyetaagawo ngambaga tugitwale e Butalunga eŋŋando abaana gye batambulira 17 kilometers to reach ekitagobwa owali government senior secondary school naye nga birimu eddiini that's how religion plays a role ngambaga tulina where you have building a seed school tulina Kibibi SS which is a USA school 500 meters away but you are now building a seed school ne bangamba church problem nengamba aba church katugisitule tugitwale ku church eyeŋŋando naye nga lisigadde lya Church of Uganda bangamba mbayasinga njagala abasiraamu njagala mbita noweta nembata nebaga muzimbe essomero lyamwe we mulyagala nze sina buzibu ebirala tunaba birimu ebirala tuli byogenda tetuli Katerega yasidisa abantu atega babitegeera Katerega ng'ovudde mu local politics ng'ovudde mu local politics njagala tugende mu kigambo allocation ekigambo allocation emiraka gyakyo giri ki kubanga bwe tuba twalocatinga nga tuzzeeyo mu metaphor ya Muwanga gye yakozesezza oba analogy aga nti twazze n'ente twagitadde mu lufura oli yatuwadde lisiti nti bwe mulumala okusalaasala ku Yidi nti lw'omushana mumuweerezeeko kilo 10 wakibazo muweerezeeyo omutwe gundi wa bigere gundi wanda biki ebirala bye bagabana ekisambi kya gundi omukono gwa gundi kati komiti enegabana nega ono omusajja gwe bawadde omutwe nedda bamusedde katumwongereyo tumuwe kino gundi bwekiti baga nti obwo bwe buyinza obuli mu kigambo allocation anti bwe bakizaayo eri ew'omukulu naye ayina okitunulamu okiwa ekitiibwa kubanga bano eventually be baba bajja okuyisa budget Katerega we're covering a parliament budget committee bemala okukola report of first of all motion ereeta report ye presenting bwe minister yagireeta owa finance kitegeeza nti muba mwatudde naye ne minister ateeka okuwanga yabikiriza president ekyokuba bamala obugireeta ne debate ne tugenda mu committee of the whole house asemba okuleeta motion nti report ye ebeera adopted abeera minister naga nti matidde sina buzibu bino bituyisibe bemala it is a bill. Yes. Because the budget is a bill. Bwemala. Bajiwereze wa president. Ne bajiwereze wa president. Na yiwako omukono. Mwesibye ku kino incident yaluwedde ekyodoza kyaliwo ku olwo naye ze kyetubadde tugamba Katerega nkyenjagala okumanya nti ekyo ekyaliwo
kitegeeza ki ku process y'omwaka guno because process yatandika naye kitegeeza nti omwaka guno bw'obeera sise namuju oba okyabuuza Lw'omushana CEO wa Uganda Airlines ekibuuzo oba okyabuuza oba ddala gwe baawadde kabuuyi wabadde teweetaaga kibumba. Is it worth the questions? Obeera okyaddayo njagala kutuuka ng'ewa speaker wa parliament obeera okyaddayo noga nti ffe kyemba zaffe tuzaagala mbagirawo kati wano tebaatuteereddemu batwongereremu. Bw'obeera ow'eddwaliro ly'Eggombe oba ow'oluguudo lwa Mpigi Butambala oba okyayina capacity egamba nti nga project affected community mutukolereyo kilomita ng'egenda egindi. What is your role still worth the salt or it's ash now? Nze kulangiririza kisigala weekiri okujjako nti ekyaliwo omwaka guno oguggwako tekisaanidde kubeerawo emyaka eginaddako. Otherwise kubanga okujja obwesige Minister of Finance alina okukuuma mukama we president. Nze bwe ŋŋambye Minister of Finance alina okukuuma mukama we president ng'ali informed ku buli ekigenda mu maaso mu process eyo. Ekindabikira nti kwolwo tekyali bwe kiti. Kale oli Lw'omushana kakati nali ntunulira mu ddwaliro nga operation gye baali bakola ku omugenzi Reagan lwamukuba essasi kumugjamu essasi mu mabugwe in the lungs. Waliwo ayali abakulira bonna mu theatre ng'atunulira bintu bingi. Waliwo machine eri ya pressure, waliwo kiringa naye walabala muli muku sala muli mukujja naye ng'oli atunulira the entire system. Yali asingayo nnyo okweraliikirira yali ono ate abakulira because ng'atunulira essaawa ze bamaze tebana bakufuna sasi omusaayi gutambula pressure byonna ng'abitunulira. Kakati ne bode bwekyo bweri ne economy bwekyo bweri. Tulina ebitongole bingi ebikola mu economy like more especially nga the monetary policy, the monetary ya Bank of Uganda. But eyo Bank of Uganda ate muteeka tugamba president tagivuga ne parliament tagivuga, but Bank of Uganda ekola report eri parliament okujjako ng'eri separate nga zirimu eza. I'm looking at systems, management of the systems. Now kati n'osigaza fiscal tool, the fiscal tool eno ye government expenditure and government and taxation. We buyinza president bwayina mu kumanaginga economy bali tugamba eno economy yonna wabeere wanabeera ng'alengeza oli general manager wa operation ya Reagan nito ikatuchwe parliament, right? Nga parliament etunulira fiscal tool, parliament etunulira monetary policy, parliament for the stability of the economy. I will give an example. Mukongo goma nao bali stuck because banks, commercial bank ziwulira Kinshasha. So if Kinshasha was Gamba Bank, the central bank of Kinshasha mujira mugalawo, there is no money in Goma. So muyina Goma but you can't print money. Olonga tukoseza ejini. Anti chengamba you see how you get stuck. Kakati Mukulu Museveni achali mu culture yaffe. Kati culture yaffe mu mbaga omukadde bwe baba enyabyeze enyama nga baba wenyama buli omu bamwalo enyama ze allocation mu lwabya mu lulagala. It's a plate of made of clay. Munsaka. Obando ya Kibya. Bachita Kibya. Inayenga kukele. Ne jebaliramu. Kakati omugenyo omukadde mwanga kivumbi enyama ze bamwongerako kuze bawadde buli omu ye bamwongerako ekibya ekice kijjulamu because agenda kugaba what they call kubega kakweyo kitanga olumwadda okuva mu lumbe awamu gye yagenze
gatugande ho olumbe lubadde eri batuwadde ennyama buli omunge ekifi kilo 2 kilo 3 kilo kofe ente yabadde yenkana kyeno omusajja we bamuweera ekifi nga kya kilo 2 kilo 3 kilo kati ng'oteebereza ekifi ekya kilo okukiwa omuntu kati oluvannyuma oli bwe yajja nagati nti oyo omusajja ayogera nti yeyaguze ente ti kati ekifi kye tekyafaananye by'abalala kati nono ayagala ekibi ekikye ekijjule aga nti ente yange kati fe tukyali tamanyi kati ate abasajja b'omu byalo ng'ekiyungula ekikye akisibako akaayi akisibamu olwayi mubuuse step eri kali kyentuufu mumanyi nti kibazo agenda kugaba leka naawe asibako ekyayi mumanyi nti kibazo ye mukadde ajja kugaba addiza abaana ajja kugabira abaana nakubejera kati tubalire ku level yani ya mukulu Museveni but si ajula. You get the difference? Ajula yalowooza kuona agenda okukola ki okugaba okuddiza kakati ate omusajja omukulu talowooza ku sepiki naye ze mwafumbye nga mwafumbye kilo 10 ate luno nga mumpadde bitono bali abali mu kiyungu the independent management committee y'embaga emanya abantu bewayise byonna wabituwadde ente zo fine naye watuwadde omulimu ogwo so ffe tubajeteeka kati gwe tukuwadde kwakako kogenda okuwa bootudde nabo ate mukulu Museveni agamba olwekisepiki kyonna mujjuze olwabya lwange nja kubega but nekisepiki mukireete wano nze ngenda okusalawo ate that is where the culture has been attacked. Okiraba kati olwokuba twali tumanye ebyo byonna omugenzi njuba bidandisali nabudere ba engineer Darlington Sakwa bamanye ekizibu kigenda kuva ku mukadde ono ajja kutabula mbaga. Therefore management committee ye approving engeri gye tunaagaba ennyama. That's parliament. But experience yaffe eyaba bidandisali was between 1962 and 1985. Ucha abali basalawo because this decision was informed of our history. But history yaffe yali enkana ki? It was around 30 what? Emyaka 23 only 23 years. Wetugambira nti Bidandisali n'enjuba ne mugenzi njuba ne Kacham obakolera conclusion nti ekizibu kya Uganda is the presidency. Now we have 40 years. Kakati tuzudde ki? Because tugenda kukola constitution endala. You see, for us, abaliwo ebiseera ebyo tebamanya nti kisoboka okubeera ne parliament ngeri stupid. Tebamanya. I mean, if you ask the njuba ne bobuuza mukulu Bidandisali nga tasobola kulaba where bena tegede ku TV munga nti siru tubampakanyize wala ku TV munga twade nga abo bibakola bya kisiru anti wabadde Oliyagamba the sun shines on those who are standing before it shines on those that are squatting leading behind the below them, but eventually it shines on all of them. Kakati for us we never abali musiye gwe gwakutuuseko leeti ati ngamba abali musiye he has the 40 years for abali musiye twali tuina experience of a 20 years of a stupid parliament chovala atugamba executive ekole proposals so nze sagala genda mu byono yabadayogera ama fiscal manya what ebyabadayogera ko by'oruzungu lungi it is that Minister of Finance agamba we propose kati ubwo gamba we propose akoleki si was a proposals kati wazanga ziri proposals nga mulimo gwange is to approve how can you say I don't have power to amend because to reject is also to amend
ate nga biru bwe bagireeta mu parliament kubanga neeno finance ejanga biru bwe bagireeta mu parliament ekyusaamu n'ekyusa olulimi n'ekyusa izi n'ekyusa waazi nega nti waneteeka wali wandiise bubi liwandiike bweru kati ne finance act ejanga biru nayo balina bandibadde yaga nti bwe muleeta proposal to amend the constitution muba mulese pick up kati buli alina omugugu gwe kuolwo ateekakusuulako so in other words kati ne mweno finance bill buli bwaleeta nange owa Gombe hospital nga nkasuka nange owa Kiramula wa road nga nti nange nteeraako ati kati so but you see abali batunulira bode yonna eri mu theater nga bali batunulira Dwegani experience y'emyaka 2007 yali parliament kyali ekizibu sorry president bali tebayina tuine experience tatosobola okubeera ne parliament nga ndiga zennyini yes ababibi ndiga could be better because you see bwomba nkoze proposal the president alese proposal nagamba experience yange eri nti esabo bw'oligendamu wangula olutalo so twetaaga mu mundu because it's so possible okubeera ne president nga alisira kwena it's possible najja abantu ne bamawanga nagamba I am proposing therefore that we don't need to buy guns for the army yes and nikijja nimugamba no we must buy guns so we are putting money okugula mundu president nagana nti nze nga bwe nagambye bwe njagala budget amayinja gakola inene case ngeno nalwana kwa amayinja gakola stones work abakasitamu n'aba ne mwesiigala n'eddagala lyange ekijja kukola and he is the president so twala ateekawo parliament nga tugamba ffe tulowooza temulindiga you will say no and buy weapons for the army kakati parliament negamba buy n'agaana okukisayininga what happens the law says it becomes the budget once twice yes so singa baagaana nabaga nkibaddiza nabo ne bakimuddiza n'akikomyawo ne bakimuddiza it would have been law so therefore subo blaming I designing this constitution was very bright but ekyamula kyali kimi yali talina knowledge that you can have an empty parliament so kata abalija mu biseera by'omumaaso now you have data mumanye it is possible to have an empty parliament. Now I will give you summary the mukuzika nanyini mu the owner the head of the family mugaga but abagendo okusalawo expenditure kumuzika bakukyalo but amivu first class neche yamanda abavaamu asalawo muki mutamivu naye mwino obwana obuto. You have kids bagendo kuleka the nyamwandu bani actually ne mama yafadda katumusigaza obwana buto they are below 18 and be basalawo what to do in the burial buto kyali wo you are dead ragamba ente ziriya mubage 10 wali nekibanya katwa twetaga esanduku nga ya gold abana you get what I mean. So who is there now to control bana abatamivu you get kakati therefore abana Uganda bafa because this parliament is from them. You see why there is parliament to democracy is that the right to pay the obligation to pay a tax gives you the right to vote. Democracy mweva nina je nachala nga balina sticker ku motoka zaabwe no tax without a vote. Yes mweva that chola ate tuli monarch we are not a monarch but no is behaving for example Ebungereza bina levels of voting bobo not all people balonda mu national vote nga balonda ba parliament general election bina municipal election bina ne European Union kati bo buli every taxpayer buli muwi wa musolo buli wa muskastobo ina tax gun ipini namba ngo omusolo you will vote municipal
neboba wa vagindi because this is about your man and service delivery nekyo tekikuwa right voting mu national ku sovereignty Mungereza oyina kuba Mungereza era buli avudde mu Europe nga wesanze mu Bungereza nga you have a European citizenship anywhere you vote in the European Parliament naye nga Bungereza tenavaayo bwekyali so kati gwe kyogambye because I pay tax I have a right to a duty to ask and know how it is done, and I do that through my MP. Yes. Absolutely. But you see, question if you are not dead, you the population, if pushing a population then tell conscious. By dead I mean that it's unconscious. Singe a conscious population. Bofu kirendi gatewandi zeyo. Because where it began from, I was at a rally ya Mkulu Museveni in Bugangari. Bugangari is a sub-county. Ye semba yo yingire mu National Park then yo yingire mu Nyanja. Kati ngagamba literally bizibu bya Bugangari byonna ya promising. Wali esomero wali because the officer on ground yali awadde ebizibu bya Bugangari. And among them n'amazzi engeri agenda okuflowing agalitera agamba agenda kuwa gravity water ngeva bwambara nerwenshama atengedda Bugangari. You know you are in a Rift Valley the lake is abantu bamugamba kikubaska ndaga nehere ruguru ni Bugangari ninga ni bwambara kintu kyotanenye na Uganda kiriyale crew analysis ego fono we butambala ebutambala eyo fo wetwakolira nga teri bala ngebala bogisanga ebireyo bali nyonyonyo era kategona nze katara dise wafe kizibu ewafe teri mudala gwa kano guli ku luguudo nenga police ne basima buzichanzi kyasirabanga yo mutamivu wadanga kakati ono Romusha kyatatubuuza tinani yazimbe bala ani yazimbe bala ku kyalo abantu bafuka abatamivu yonaga nti kituufu bano batamivu bawaddanga nani yateeka enkata where I have brought byayogerawo lwali yali tesomola kumubuuza naye ebizibu byaffe byonna ogambye ogenda kubikolako but kyewayogedde n'embalala kyewayogere ne Karamoja ensimbi yo n'azijjawa. You get is saying nti mmwe temugenda kuwa misolo. You are not going to do anything. Byonna ngenda kubikola ogenda kubikola wonge sente ozijjawa. You see what I mean? In other words, agamba ngenda kubawo oluguudo n'atabagamba about responsibility. Kakati then the local MP, and this I faced. Basuga Nsandu was there, the late Basuga Nsandu, I was naningani campaigns the gym ways. Kaka mwenu nyomundu onde. Abakanyondo mulingwa nimbasa kwato mbugamba. Nze mulondenze ndi amutora ga Romusha ndi mwanvu eri Romushana. Nze nsobola okukwata eri mu Bugamba ukiteresa amenvu ga Uganda yonna. Kukibanyi. Ga Uganda yonna mbabireyo. So the population was voting a fifth against Uganda for them. Kato mutamivu wajira. You get? Oba webala. Anti webala no another yebala eyo. Population was intoxicated. Chovola bwebakula bagwe. You see if the Pope came here, Papa bwajja. Abantu bajja okumulaba n'okuwulira. Tebamusaba sente. Atalisa bakubireko kajambo. Naye abantu kati balaba MP they come for money. You get? Because oli achingiza mpola kubashakira from where okushaka is to go and look for food. Wenda kujinonyawa because everything is from me. The only responsibility jenyina is binzi jemu obi planning. Kakati ore Mukulu Museveni agamba mbaga yange. Museveni yatandika campaign egamba nti bemulonda Siraj oruseke you see atene tukiriza so we are finished chemana kati nasoko okuwulira ababaka abatogera
kubute tu ombaka we waffe mwenyeraza ajja kunyigira muwala we mukwano gwane ombaka waffe oyo salipo nga baga ntavaamu ki nga waliwo ne ssenga oba ekyo okuva ekyotere eyo. That is 80-85. No, I never. No, I have never. I have not said. Omubaka. The problem in Parliament is not even Babaka abatogera. Okay? Problem in Parliament. Babaka abogere bichamu n'abalonde bichamu. It's true. I have not said stupid MPs. I'm talking about a parliament system yali esobola okuleta MP nga totally very empty but nga parliament yona tesobola olete eddoboozi ne bakusekera gamba because assumption yali enti wogendera okulonda mu Uganda yona ojja kuboyina ba Odok ne Kyoni these guys Kasbati those guys brought people kati obogena ate in the same areas webuuza so kati kyembaddeko nti nanyini mbaga kibazo nanyini mbaga kibazo gwoyisa abantu your guests kakati you have given me management. You are a monarch, but you've given me management. Kyenkola kusaba kukuwa budget ente bichi kati nze nsala wengeri je nagaba amasuwani neberala bobiyingira mu embaga efa kakati ono Uganda yagifuula yafuka na nyini Uganda ala the same time ya ita abantu the same time ya bagente same time atayagala yajula katogeno kulaba nga ate nga yagala ne sefuli ebere wano nga yagaba so geno kulanga toto confusion is simbagane ne banamawuli katerega ekigambo kibuka wempe elections by election obuzibu bwazo nti akwagala ennyo aban'obuddebo equale n'akuwala n'ennyo aban'obuddebo tebangeri general election nga buli muntu agira ki aliwo abonaabo all the devils of the state congregate in one place naye kaakati abantu kye banaasalawo kyekijogene naye nga nze tulowooza nti Nambye we n'aremu ajja kukakola. Siraje Lubwama eyo testi yesembayo tuli mu mooko egendo tu ekifaananyi ky'embeera gye tugenda okubeera mu 2026 nga tulina jati abakola ku batujju nga bakola ku ba candidate ababe bataagala enkeera ne bawerekera abaagala nga tebamukubye gw'omulonzi towogana nabo linda kabokisi mubeere omubungi mu kububala bajja kulaba nti ensolo ne bwokwata embazzi tosobola kujja kintu muntu kyayagala ku mutima londa omukyala wono gwagamba ofune civilian nga yaddo gubatwala mu kooti y'amagye balonda opposition nalukola Romshana nga bwokwata omuzindalo Sewungu akugambye nti ayagala kunoonyeza nup ticket byoyogera nti ogende weesimbe weerukunjiri atabyono kakati but very briefly Romshana Kawempe omanyi bangambye owa poliisi enkeera nga bamaze okwata nalukola andi ebyo mubiveeko abo ababadde bakasajja fuba naffe tetwabitegedde bulungi naye mubive nga musajja wa Katonda kati nawudde abantu nga baga nti simuwanga ng'omuntu ti nalukola ye mbuntu bulamu bwe alabika tabiriimu naye bakama be waggulu muveeyo erabika omanyi ebintu byawano bizibu naye kati ng'oli agamba nti poliisi n'amagye ne babeera deployed nga bali mu riot gear bali mu bukookolo obulinga enkima all the war gear kakati ate gwe owa poliisi RPC noga tekisoboka naawe obeera nga bali Romshano bayise batya nanoka musajja miskini akugamba nga police his state but agandi nabadde absent siri in charge kakati one I'm surprised abantu bafudde naye banafa sijja kwekanga because signal yakutta that unity
is not anti-riot. Si ya kusasanya population. You is trained to kill. But it is trained to kill umutende ko bulungi. An enemy. Aine chisi nganaye mulungi nnyo. This is one of the best. In other words, supposed to kati bwemba ngenda ku training kuba bano, you train beyond to training akino ordinary. Kakati bano babade balese no unity. Balese unity ino kuba terrorist who is the best. So either babade confused. Wanji? I'm very careful about the word terrorist. But either batu sene babera confused because tukubani yaliwa ogambo bachali mukubuzo okwo ngoli nagonda tebamanyi kuba migere chovala bayize sati tebamanyi bo bamanyi kuba ku mutima so bwe bana abakomyawo nga babagambye bulungi ngiri je balina okutta ujja kulaba ngoli agudde ngasimbagana ne banna mawuli. Of course mukalulu kano nina mu paine mu yokka ninayo mugana wange ngona mumanyi yomu kubesimbyewo ODP. He's such a fine guy. He's such a fine guy to even be in this mark at this time. But Henry Neda ngamba, he doesn't belong in this chaos. Nayo mu overestimate Maybe kakati netukirekerera njaga stagere babadde atambula okumala emyaka 10 ne decisions zabadde akola and why he ended up walinga wali much similar when you by accident bana tambula nentukawo ekimotoka kinzo kuba kyansanga ne bakyakuleeta wakirinya so so don't send katerega wano sasanide bamulese obulesi yajjawo nebigere bye n'omutwe gwe. So there is a story saga kwera sympathetic in you. So what you are fine. I always tell cadres, the moment you stray like this, then you've lost a balance. Kakati kawempe. Peter officially okituna campaign nerero ngenda kubayo nencha naye officially campaigns za fezeka wempe tu lare so kaji tuloza anti ejakuwa jako subi ejakuwa yokubaraza. Fena tujja kubayo nga nebetukanya ekyo kireke kakati tujja kubayo ku baraza campaign schedule from I have the declaration ena abajja kwesubi jesu ndewe wakanda baba munalisigaza jesu kakati ejja kubayo ku baraza kakati ebirala buli wetu tugenda mu kalulu eno script tujimanyi waliwo ebiseera Noromeshana mu 96 abatukuba bali olunga Museveni bamwagala nnyo naye abatukuba abantu nabo bagamba bakube Ugandan population it is so funny alwe gitwagende eyo Gombe eyo ne batutwala emisinde naye nga n'abakazi bafuduka mu bizitoke gamba mu bakube so abaisanga bayekera bobuta abansa mumwe amini yagandi abakazi bakozanga ebisolo byo bateeka mbirebo yes ne tutambula mpala so buli election onoonya ati abaana abakuba abaana abafaanana batya wabiseera twalinawo mukono gwa Romushana ono nga tulina kakoza mutale atambula ne bandi ku street tali miskini takyayinza kumachinga kilomita omanyi life is so fun nabadde ntunuulira papa with all n'obuyinza bwe nga baga kati omukasi kamuki abakamu buki oxygen abakamu bake nenga wonu gwadde baga kati buli election wabawo group egenda okuba bannayuganda kakati olwaleero ebiseera ebisinga babadde balekayo nyamaje era waliwo omukwano gwange omu yali deputy IGP ekimu ekyamugisaako bamugamba bano bawe ebyambalo bya polisi sijja kwongerako awo bamukyusiza mu middle ya campaign awo ne bamugoba nolwekyo bano abatukuba it's a mission, it is to intimidate, bebaliko tubimanyi ngasimbagana ne bannamawulire